Abalunji abanyumirwa embozi ennunji ziba zikuteredwayo Ugandan lifestyle abana bakutera embozi enyuma no subscribing no tebowa yoneyo joboli kubanga nange embeerako kubeerako binji binji mwana mlenzi Emma Waswa mwana mlenzi Edgar Wycliffe asali mwana Idira Chima so mipano jaffe mwana abali mu diaspora chobokola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabalu wagemba kusomedde bakuterako muziki ogwakabi olugambo lwe Uganda. Bubero ku ha ono yayombye nani? Ono yalwanye nani? Ono yafungidwa, ono bamuchaye. Bano byonna obisanga koko. So my just subscribe obereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingo.